Luka esule ye 10 nemo olunyirwa 34 Bible yegamba nti eriiso ye tabaza y'omubiri bwe liraba obulungi omubiri gujjula omusana ate eriiso lyo bwe liraba obubi omubiri gujjula ekizikiza era ne mu katabo aka Adventist Home esula y'enkaga mu omukaaga tuweebwa amagezi okuuma emikutu gyonna omulabe mwayinza okuyitira nga muno mwe muli okulaba era n'okuwulira Free ABN ekuleetedde okusalawo okutuufu kwe n'abaana bo gitego olwaleero ofune okuwummula mu Yesu Kristo.